kusomero lya Kanjuki SS Kayunga waddenga abayizi kusomero lino bali balumbiddwa ebyokola mu biseera ebyebigezo kino tekibalobodde kukola bulungi. Abazadde, abaana n'abasomesa beebazizza omutonzi olw'okubayisa mu kaseera akazibu ate ne bakomekereza nga bawanguzi. Nebaza Katonda kusobola okukola obulungi. Kale Katonda yanyambye okusingira ddala nebaza n'abasomesa bange. Madamu Kiza, Musana Kaka banyambye nnyo okuyita. Afunye points 18. Edda nedda badde asoma bulungi kuviira ddala senior 1 kuviira ddala P7 ngambe. Funa first grade mu P7 nayingira senior 1 era nga yasinga. Yahaya Waswa ye yanywedde mu banne akendo n'obubonero 19 ng'ono tumusanze waka ng'ayambako abazadde okulunda enkoko ng'essanyu lyalina lya mu kiwagonja. Abadde nkola PCB, Citroga Sabumath, then GP. I scored 19 points and I'm very happy for that. Yoku Jinja Progressive Academy na yotu sanze bajaganya nga kubayizi bisatu nkaga mbatano abatule ebigezo abayizi batano boka beba gudde. Katona na vero na namba kuba anambye nga amba amagezi. Nafunye 12 points nakola literature, entrepreneurship ni geography. Muwakiso ku St. Mary's Ekitende lye limu ku masomero agakoze obulungi ng'omukulu w'essomero Lawrence Mulindwa awadde abayizi amagezi okulowooza ku matendekero ag'ebyemikono kyagamba nti kyakubayamba okwetandikirawo emirimu. Bwogeregalanya empita y'abaana baffe ab'omwaka ogw'2014 n'emyaka giri egivuddewo egy'emabega naddala nga 2012-2013 wabaddewo okweyongerako okw'amaanyi mu kukola era abaana bangi basobodde okuba nga bayitidde waggulu nnyo nga bajja kuba basobolera ddala bulungi nnyo okufuna courses ezo ze bateekeddwa okufuna nga bagenze ku university ze basaba. Abayizi bonna bakubidde waggulu.